Tugenda kutunulira interview z'aba maids. Banja abalowooza nti ba maids tebakola interview. Kyovola abantu bebakoledde interview musala mutono kwaba abekoledde interview. So tugenda kutunulira enjawulo eri mukola interview z'oba maids. Banja babadde tebamanyi nti ba maids bakola interview. So ngenda kubalaga engeri ba maids gye bakolamu interview era mbabuulire n'ensonga lwaki oli bamuwa ssente bwezi ti ono bamuwa ssente bwezi ti. Tunulira video. Hi madam, good morning. I'm Teddy, 26 years, I'm a Ugandan. I have experience of 2 years in Saudi Arabia. I can cook, I can clean, I can iron, I can take care of the baby. I'm going to know Arabic food. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Namtebi Shamim. I'm a Ugandan. I'm 25 years old. I have an experience of 2 years in Saudi Arabia. I know how to clean. I know how to wash. I know how to iron. I know how to take care of children. And I'm ready to learn more. Assalamu alaikum. Experience nadala mbiyokuno onyemirimu. Chintu chikuru. Bobo jirina, obato jirina. Na ye yetaago kuwa omulimu, yetaago kuwulira nti ekyo ky'omusaba okukuwa okiyinamu experience. Bw'oba toyina experience gifaking, kubanga ekuyamba nnyo n'okunegotiatinga ku musaala gwe bagenda okukuwa. Munga kati twogera ku bwa maid, ng'era bw'olabye abo abakola interviews. Naawe mu bo waliwo gw'olaba n'ogamba nti ono bajja kumuwa ssente nnyingi, ono tebajja kumuwa, okusinziira ku experience. Buli lw'oyogeza experience munga, nsobola okufumba, nsobola okugolola, ebintu ebya bulijjo kituufu obimanyi, naye bw'otandika okubyawo traininga n'okubyogera, olukinga professional mu byo. Banja abamanyi okugolola naye ng'akitwala ng'ekya bulijjo, naye okimanyi nti bw'okigamba mukama awo nga tannakuwa mulimu nti nsobola okugolola. Alowooleza ddala nti okulinamu obukugu osobola n'okuyimirira awo okumugamba nti mpa omusaala weeguti. Okimanyi n'oli asirisa atakyogedde amanyi okugolola naye ate talina kwasinziira kumwongeza musaala. Kyova olaba nkugambye waliwo enjawulo lwaki bano babasasula ssente bweziti munno bamuwa bweziti. Negotiation power esinziira wa ku experience gye tufeekinga oba gye tulina mu mirimu. Njagala otunuulire bulungi. One, singa tutuuka ku interview nga tukola interview n'oyogera nti nze nsobola okugolola, nsobola okufumba, nsobola okukola bino wammanga, kikuyamba nnyo okunegotiatinga omusaala n'obuntu obutono butono buno. Nsobola okukeeyalinga for babies, nali nkozeeko wano, nali nkeeyalinzeeko abaana, oba obirina oba tobimanyi naye obyetaaga kubanga weetaaga okuba ne powers ezinegotiatinga omusaala. Buli lw'oba nga tolina powers ezo by'osinziirako n'amaanyi go ku salary gwe bakuwa bakusalirawo, musalire. Tunuulira videos ezo olabe. Njagala kujjukiza bw'oba oyagala kugenda Saudi Arabia kola nga maid Calvin waali, ojja kunkubirako ku noti 785185 oba 0755 90 9 0755 90 9 6 9. Ojja kuba nfuna buterevu bampita Calvin Kayanja. Tugenda kuba tutunulira interviews n'engeri gye zikolebwamu ku mirimu egy'enjawulo. Thank you, share the video, like this video.